Twalabe Bobi Wine ng'ali mu kukaaba mu lumbe lwa Ssegirinya. Ogwo nno mulundi gulinga gwakutaano nga ndaba Kyagulanyi ng'akaaba. Naye aba opposition nga muli banafu nnyo. Kale tetuganye omufu yakulumye, naye politician ali ku level y'okufuuka pulezidenti w'eggwanga, mpozi nga bakubye teargas mu maaso, you cannot cry like a baby. Emirundi gye tulabye Lukwago ng'akaaba kiraga Lukwago ne opposition ba Uganda banafu. General Saleh bamukuba amasasi 18, naye tewali ggulire ligamba nti Museveni lwakiwula n'agwa eri n'asansabaga n'asiita n'aggwamu ensa. No, bw'oyingira ebyobufuzi, tegeera nti oyingidde akazannyo akalimu okufa n'obulamu. Bw'oyingira omupiira, anything can happen. Tulabyeko omupiira ne gutandika ne guggwa mu ngeri eyewuunyisa. Kati ebyobufuzi si sexy. Bannayuganda bangi bannange, gavumenti era mulira mulira baki? Gavumenti bagikolimira. Milly Obote, mukobote, abantu gwe bakyawa wuuyo mukazi agenda mukadde, ali myaka 80 n'omusobi, agenda mu 90, waali mugagga, ali Kololo. Kyokka ate bbaawe yakola ebikolobero biki bingi. Gundi ono ani Akena, Akena waali mugagga, ali mu paalamenti ne mukyala we Minisita Amongi. Idi Amini Daada yafa bukadde, ne Museveni akolimiddwa naye akaddiye. Mu politics temuli kukolima. Bwe twabanga twagala okulwana eddambuto, munnaffe n'akwata amayinja, manyoyo omunafu. Kati bannabyafuzi ba Uganda mukwata ebi amayinja, ate gavumenti etusibye. Lwaki esiba abantu? Mwagamba Bobi Wine Mandela wa Uganda. Mandela bamusiba emyaka 27, naye Kyagulanyi bamukwatako obukwasi, ba tear gas nekimuli ebulaawo kawungeezi bamusse. Kitegeeza muli banafu. If you are fighting a military government, you must be military. Olina okuba ani, you have to be with a military mind three times more than the military government which you want to unseat. Nze Besigye saamulabako ng'akaaba. Nalabako Besigye lumu yalina kye yali ayogera, statement awo nempulira ng'ajegemera one time, naye nze siraba nko President Museveni ng'azze ku TV n'agamba, "Fellow Ugandans, am Yoweri Kaguta Museveni jajja, eggwanga linnemye bannange, banvuma nnyo n'okusomoozebwa kwe nnina kungi, munyambe busooke mundeke bannange nkaaba." Aa, naye aba opposition mususa obutiitiizi. Bw'oyingira ebyobufuzi, expect anything bad, anything good. Essasi likulya, ofuna ekifo, ogaggawala, oyavuwala, bakusika mu paalamenti. Kambawo ekyokulabirako wano: waliwo ba Amelia Kyambadde, waliwo bamukyala Seninde, waliwo omukyala mwami bamuyita yaani, mwami Muyingo. They were gods mitundu gye bava. Baabakuba akalulu. Seninde baamukuba akalulu era teyagera ku makya n'akogga, yatuula butuuzi waka n'akikkiriza. N'Amelia Kyambadde yakyogera. So bapolitician ba Uganda mwenna, if you are fighting genocide, if you are fighting Museveni, Katumba Wamala, Mama Mbabazi n'abalala, mukimanye nti bannamagye babuuka emirambo. Mu byobufuzi tubuuka omulambo ne tweyongerayo. Tekitegeeza nti tetulumwa, naye ebyo tubijjukira tumaze kuwangula nga tulayira. Bakomuledi bonna bemwagenda nemubaali ebifaananyi ku kitebe ky'NRM, waliwo ebifaananyi by'abalwanyi bakuba wali. Muli banafu, muli banafu. Era nze Kyagulanyi cannot stand as a president of me if you can cry in front of people. Bannayuganda ebakaabya bangi, ng'ate gwojja okufulutuka omu mukumi. Bannammwe bannange, nze Kyagulanyi banne. Aa, no, nedda. Ate mu music tewakaabanga, kitegeeza music wali osobola. How did you cross to come to politics if you can cry like a chicken? Anti enkoko buli lwogikwata wagiruma kiyo kiyo. Buli lwondaba mikwano gyange babayita bannema nema. Wali omukwano gwange omu ate yagikulembera. Baganda bange, ekigambo connection kikulu. Bamuyita Akankwasa Balirega, nkutumiddeko womukati School of Journalism and Mass Communication. Nammwe nakola mbatumiddeko gye nasomera ebyamawulire. Bannaffe abattavani Woods, nammwe mbatumiddeko wali ekabuusu. Abannaffe aba Pinketi abakola tiketi ennungi ne Malin Time Kaga abakutuusiza ebintu, namwe mbalamusizaako. Genosale Operation, Wealth Creation ne Digital Content Creators, namwe mwebale. Osobola okunfuna ku 070 64 24 92, essimu yange empya, oba okugenda okusubscribinga ku Mutukuvu n'onyumyako nange, ge mannya gange amatuufu, ate n'ogenda kulaba ng'ensonga zitambula. Any person who wants to join politics ng'oyagala okutukaabira, mulekeraawo. Situetajeyo abajaasi, tubeera mu lutalo. Ojjukira olutalo Salimu Sale bamukubira amasasi, baali basindisa abajaasi nga 1000, bakomawo 10, ng'ate n'amwewo empale ziyulise. Gwe bagambye balekeraawo okulwana kubanga abantu bafudde. NRM made many missions ne zifa, ne babatta, ne bakuba bubi nnyo. Walabako wano nga NRM ekomyewo, naye nga bano olutalo lutulemye, banna ebiganye, tukomyewo, bo tetumulese. You fight until end. But aba ba foot soldier aba Bobi Wine, ababeesige, mwetegeka okukubwa, okusibwa, okuwayirizibwa, okuttibwa. N'abali mu gavumenti basuubira aduyi anytime. Kyova olaba today America yesinga security mu nsi yonna ey'omukulembeze, because at first America alowooza nti abazungu bategeera nnyo, yafiirwa bapulezidenti aba. Era Kyagulanyi lwe yasemba okuzanya deep politics, kati ekirungi yadda mu politics w'abaana bato. Lwe yasemba okuzanya deep politics, yayingira mu convoy ya Museveni, bamukuba amabira ne gayulika. Taliddamu nakikola. You cannot hijack presidential car. Ayayaana bamukuba amannya ago n'ago amaaso agamumyuse, teyaddamu nakikola. So kati mbalaba ba foot soldier ne mbalabo, era nze mbeewo era banna nze simanyi nakumanya oba nakula ntya. Kati nze mbu nakedde mbu Umaru Kiseka alina byaŋŋamba. Kale mutunuulira ensi kwega tugenda kujjako Museveni ne ba Umaru Kiseka ne bayeekolera abasauda madaada. Ayogera bino, nkyayogera biri. Sauda Madaada mukyala mwannyina, siyinza muyisaamu maaso ng'omukyala, kubanga omukyala kibya kinafu, naye engeri gyakolamu, ate Segirinya amweganye, ate ali mulumba ayombera mukyere, ate era akola biri. Nze siri foot soldier, by the way, ekyo nkibagamba buli kaseera. Siyinza kubanga nvuga Mercedes ate nemba foot soldier. I'm not a foot soldier. If you're foot soldier, shauri yako, but me, nze sajja kuwuliriza yeekolera byayogedde. Najja mu Kampala kukola, ate nze embeera wali bali ssente ninga malaaya, sinna muzizo. Taata bwampa n'omwana nga bampadde ssente munamba waako. I always tell you, ndaba Ekyagulanyi ku occasions mpitirivu ng'akaaba, naye ekyo kitegeeza si musajja ennaafu mbyobufuzi. Mandela takaabangako, bamusiba emyaka 27. He came out and became a president of South Africa. You remember the story, myaka 27. Naye Kyagulanyi bamusiba ennaku ezi, ensi neetabuka. Bannange, ali eri babi n'alyoka yeetala, bambi kakazi kattu katwala juice mu kkomera. Banna, ah, mbu bagenda kujjako commander in chief of the armed forces. Maima ebeera namagezi status benz.